Louis Rubongoya eye itanti gomo tesi tesi chichi choteka teka sinsi bakulonda gomulimu gokola mulimu chi every time obera ne president president onacho mwagaza yakushindika genda kola president onacho mwagaza unless you are tracking the president from air up to z if you are not tracking the president what are you doing every time there If you are not tracking the president, why are you ever at the square 24/7? President, what the order? President, what the order? Omulondola coach. Paul Dresser agamba. Ntibabeera n'omu ekibabeza n'omukulembeze ono buli wamu wadda. Baba balina kye babala. Kuba kati nze nange bulijjo nebuuza. Wakiru kiri ono tava kukyagulanyi. Buli wadda ne mutoyi wakiri asigala mu lukuubo. He is looking for favors. Mulaba Kyagulanyi kati bulijjadda kwa byalumbe kuziika kola ki. Kati gye yava bwe battayo omulala Kyagulanyi tagenda ono yagenda. Mwamulabye ku speech ya ku pate ya Muzei Nadduli Eruweru nga wa speech. Akubanze kale byayogera mba sibitegeera buli lwagezaako Luganda biba bwe bityo naye afuba era Oluganda agenda duyiga kyogambe ebintu ebyo byonna ayinza obikolera obwereere omanyi ffe mu Uganda tulowooza nti we are not in war kambabuulire kino kifu Lukiri ono gwe mulaba ne banne in bush siba siru kulekayo famire zaabo ne bajja babere mu mwi